mkutu kwa Ugandan lifestyle. Body girl, lunana, body girl, 800. Munda angira genze maso nukube iranga yeyo ngira. Okutisa tisa, ukanga kanga, agamba ntinze, bie mwako ze, bwena mubikole, na ye njagala sente, omutampa sente nange ni nabye ngendo kube iranga nsumurula. Ita kuziro msamzire mchenda mokaga, kaga munana tano mubiri. Kuja njaibu wabrade wa ausas, omugejo pressure, sukari ya manyo, agali bibuka na basajia mkusaidi ya chisengite bita ambla blonji. Dagali ya abo, nababwele uguanga lija kuwe ranga alikutuka ko. Kati, mundange, weekend ujitukubia mabega. Eranso nga za abutambi, abadigal lunana, muwala erali yeyo, amugwanga ila United Arab Emirates. TikToker, eranga inaba gobelezi baso beyo, mtuwalo musamu something, chitegeza antia. Inaba ntubanji jomu nanga, bamugobelela. Na maso nukobela nga kola cover zaba imbi. Na hizo si cover. Kale, azanyira mu nyimba zaba imbi, wati ompora mpora, anafuna following ye. Kati, ebifana njibi munange biagena maso nukobela nga bifuruma. Fana njibu afuruma. Bando manji nya bagalo bila, banenga tebumanyi wa wabisa anga. Hey, mugume, feka staba mweleza tubele ebimu tuate gede butewe biyabade na forumu tubele te tubele bie. Nemu nange uloku banti obote gede che chabadeo nebilala no gumira hao. Na ila chizibu nyokole mbose nga toina chowala bie. Kati mumbela wetyo obutambibu neno bagenze maso na ukubela nga bufuruma. Kamu mwakala bie nga ina biageza kukula ebyo gede ebyo kutia abenku. Then ebirala nga aliyomo mu bathtub agenda maso n'okubeera nga yeyiro tuzi ngeno oyenyumirwa nga we mwakalabya akatambi. Kati bakiteeka ku muyimbi omu abagamba nti King Saha obagwe yali abisindikira mu simu. Kati mukulumiriza King Saha munange abagamba nti mukyala we yagena maso n'okubeera nga abiteekayo. Yabiteekayo, naye munnange wadde yabiteekayo, abalina ekigendo ekipromotinga show yaabwe egenda okubeerayo 2024 mu January ndowoozaawo nga 2026 collaboration day. Kati, ebyo nabyo bikyagenda maso n'okubeera nga bitambula ku social media. Muliro mwereere, kati, ndowooza ffe tulindirire kubatiisa tiisa agamba nti ne King Saha saawa yonna muyinza okugenda maaso n'okubeera nga mulaba akatambike. Kale byebyo munnange biri wano eno Uganda obwerere bw'abantu kati buli wiiki kumpi wabeerayo ekifuluma abeerawo ekifuluma kati trendi bwetyo bwetandise. N'olabanga munnange abantu we batyo obulamu butambula na buli kimu kibeerawo. Ha, na ya alien skin kasta agamba ntino mwana sina jemmutu wala ungo ulira. Nga basi tuka, ministro linga avayo, noli inga avayo, mwana tumwetaga. Nechi na wechibe ilao, autoina mtu no mungu ujakula bau. Haulio munga asirika, ulio munga atunuza koli isolimu. Sichi wanti no baba vela tebabi la vye. Sichi wanti baba vela tebate gede chigenda maso. Omuntu natuka n'okutiisa tiisa nti ndeeta ngenda sumulula ngenda teekayo kifuna bulungi nnyo. So kati bannanga abantu twegendereze ebifaananyi bineeno n'obuvidiyo buneeno oba twali badde tulekerawo n'okubyekwata kubanga essimu bazibba akaunti bazaakinga kati omuntu ogenda kwesigana ki kitegeeza nti bw'obeera n'ekintu n'akatambi konna ke weerikoodinga oyina okubeera ng'obulamu bwo tebuli safe okuleka ng'omaze okukadiriitinga kubanga ogaanira okukadiriitinga oba okalikoodingira subira ebintu bibiri ne bw'oba obadde okalikoodinze nga gwe weerikoodinga ate n'omu yamanya era omuntu asobola okuwaakinga n'akebera essimu y'obuli kimu ekirimu n'asuulayo abantu gye bali abasoma IT naye nga kuva we yasoma myaka 10 talina mulimu akeera bukeezi kutuula kulera ngalo talina kyakola talina kyazzaako mulamu bwe n'asigalanga obukugu bwe abukozesa okukijjanya ensi. So mwegendereze nze sigamu Rashidi.